Kaakati abawala b'olaba abo bagenda kulinnya nnyonyi yaabwe kugenda Saudi Arabia kukola. Basanyufu nnyo nga bw'okiwulira. Wabula oli omuwala gwe mulaba owookubiri asembye eri omumpimpi oyo bamuyita Maggie. Maggie yafunyeemu obutakkaanya ne bbaawe. Omusajja alabika yabadde amuyisa bubi. Kati ono n'agamba naye lwaki neesiba ku musajja ono ampisa bw'ati, ampisa ng'ekitagasa, ankuba obukubula okunzita obussi, yanfuula punching bag. Omusajja ono kammwesonyiwe, kaŋŋende nkole ssente zange Saudi Arabia. Bw'atyo Maggie n'agenda n'atandika okugoba ku bintu bye by'okugenda ebweru era wano atuuse ku lyengedde kati alirabako olugendo kati atandise okulutunulamu bw'ati. We njogera kano akaseera ali mu kulinnya nnyonyi ye kugenda Saudi Arabia kukola. Naye bw'abadde alinnya ennyonyi ebigambo by'aweerezza bbaawe oh, maama nnyabo ebigambo by'aweerezza abadde omwami we muganda wange bibadde bizitowa. Amugambye kisajja ggwe oswadde obadde ontulugunya ng'olowooza nti nze seetegeerere kakati ŋŋenze Saudi Arabia kukola gusajja ggwe oswadde ŋŋoo n'amuŋooŋoola. Takomye ku ekyo n'alyoka n'amuvumaavuma n'amuwemula n'amugamba koma osobola okukimalayo awo. Bye bigambo by'aweerezza omwami nga Maggie ono agenda ku kyeyo. Nze nga nze mbasabira mikisa gyokka gyokka basisita bange abalungi mugende mukole ssente e, mwekulaakulanye mutereeze obulamu Katonda abateeremu baraka mu mirimu gye mugenda okukola. Naye tewali ku nsi kuno kintu kisinga bulungi nga buntu bulamu. Gye mugenda okukola si wangu. Gye mugenda okukola mwetaaga ku bantu nga mubategeera. Sigamba nti omusajja bw'akumanyiira ate ssebo ggwe beera awo akufuula ekitagasa nedda. Naye bw'oba odi kwakutambula ng'ogenda, fa okulaba ng'ogenda n'omutima gwo ng'ogutukuzza. Buli kimu kyonna kyonna ekibadde kikusungwa n'ekikutawaanya kireke emabega. Omusajja ye muleke mwesonyiwe, kola bintu byo, tomutekako na maanyi go, tomutekako bukyayi kubanga gy'okoma okuteeka obukyayi ku muntu kiyinza okukulemesa okukola emirimu kubanga olina ennugu ku muntu. So genda kola mirimu gyo, kola ssente yo gyeterekere, kola by'olina okukola na kutereeza bulamu bwo. Eeh, kola emirimu gyo ng'okimanyi nti omutima gwo tolina nnugu ku muntu yenna. Abasajja bangi ojja kusobola okufuna omusajja omulala. Kankutuuseeko akatambi k'abawala bano obeewulireko era obeerabireko. Vidiyo nkusaba ogimpereka like, vidiyo yiiyo. Olagawa? Hey, Bannayuganda tubatumiddeko nnyo. Tubaleseewo anti tugenda Saudi. Tugenda kupakasa money. Ekisinga Abantu batucubya nga nswadde. Gamba bbaawo omuwaayo obugambo ki? Bannange musajja gwe. Mugambe ku mannyoko. Manyoko. Banakuba ebimwa. Nze bampita Maggie nanyini bwongo. Nanyini bwongo. Obadde mabega nga nkuli mu maaso. Wabadde onoba wasibyeyo ki? Awulira akacukunuguna cukunuguna ondabye. Olagawa? Hey, genda Saudi. Kola ki? I'm going to make money. Hey, for my future. Ekiki? Abasajja twabakoye temulina magezi. No. Kaakati bantu bange tokeeranga ku makya n'onenya omukazi aleseewo omusajja n'agenda ku kyeyo. Abantu abasinga muyinza okubavuma ne mubayita abasiru n'ogamba nange ekyo ekiwala tekitegeera. Olekawo otya bbaawo n'ogenda ku kyeyo? Tonenyanga omukazi oba omuwala aleseewo omusajja n'agenda ku kyeyo. Abasajja bano balina engeri gye bayisaamu abakazi ng'ebyonzira ng'abatategeera. Ate jjukira kati ebyeyo byajja. Sigaana abantu abamu bafunirayo obuzibu naye ate buli omu alina omukisa gwe n'abafunirayo ebirungi bangi. Tetugenda kutambulira ku negativity yokka no olowooza ne ku birungi ebiriyo. Abasajja bano be bamu ku basindikirizza abakazi okuggweera ku byeyo. Omukazi akwewa n'akwagala n'omaliriza ng'ate omuzizzaako omukazi omulala mu ngeri ey'okujooga. N'oba ng'ali naawe naye nga tomubalaamu ka buntu, n'oba ng'ali naawe naye ng'omujolonga, kwegamba naatuuka esaala n'agamba, naye lwaki neesiba mu Uganda nga mpulira nti bannange bagenda ebweru ne bakuba ekyeyo ne bakola ssente zaabwe. Ekintu kino kati kankubuulire, love y'emu ku nsonga ereetedde abakazi okuggwera ku byeyo. Era njagala otunuulira abantu abasinga obungi abali ku byeyo, love yebatutteyo ne waba tannaba kuzaala mu muntu oyo, wabula omuntu asobola okumukola shege nagamba, naye ki lwaki ki nkola ki mu Uganda, nkolamu ki? N'agamba, naye omanyi, kanninye ŋŋende nkole, kanninye ŋŋende mu nkuba ekyeyo e Saudi. N'amaliriza ng'agenze okukuba ekyeyo, naye nga nsonga zivudde ku bano. Kino nkibabuulira, abantu b'osinga boolaba abagenze ku byeyo balinnya ennyonyi nga bamaze ku breaking up ne babba baabwe, nga bamaze ku breaking up ne ba boyfriend, nga obutakkaanya, kale kwegamba financial baba si bulungi, naye ng'ate n'obutakkaanya we buli ebireetebwa abasajja. Kati tonenyanga muwala avudde Kampala n'agamba nti agenze ku kyeyo aleseewo omusajja, biki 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 biki. Aa, aba nepulanize ng'omuntu omanyi obulamu, life, obulamu bweyongerayo okusuuka ku musajja, kubanga abasajja bangi. Bw'okola ssente zo n'otuuka gy'olina okutuuka, osobola okutuuka nga kasente okalina n'ofuna omusajja gw'oyagala, n'ofuna omusajja gw'oyagala bulungi nnyo. So basisita bange, nze mbaagaliza birungi byereere. Mugende mukola akasente kammwe, mukatereke bulungi, mukeeterekere bulungi, mukakolemu, mukakolemu bye mulina okukakolamu. Oba baani abaleekaanya ebintu eyo wabweru? Baneiba, obeera okola wano gundi, oli kukola videos, ogenda okuwulira ebweru baleekaana oluleekaana, eh? Kakati embeera yo bwetyo bweri, okitegeera? Embeera yo bwetyo bweri. Wabula tewali ekintu ate kisinga kuba kibi nga kugenda ku kyeyo ng'olina ennugu ku muntu, naddala ng'omuntu oyo mubadde muyina ekyenjawulo. Bw'omanyanga nti ogenda kulinnya ennyonyi, fuba okulaba ng'ekintu ky'osooka okweggyamu bwe bukyayi ku mutima gwo. Wejjengamu obukyayi ku mutima gwo, n'ebyokola bijja kutambulanga bulungi. Naye buli w'olinnyanga ennyonyi ng'olina omuntu gw'olinako obukyayi oba bbaawo, naddala nga bbaawo, osobola okutuuka eyo munnange n'obaako ky'omwetaazaako, yadde nti ajja kuba temukyali mwenna, naye ate osobola okutuuka ekiseera ng'olina ky'okola ki, ng'olina ky'omwetaaza. So n'olwekyo tomuvumanga, tomuvvoola, mwesonyiwenga mu bulungi oba tokyamwetaaga, naye tomuvuma. Kati ono ensobi gye ndabye gy'akoze sisita wange yakuvumamuko ku musajja, kibadde tekyetaagisa, bateetaaga kumuvuma ku musajja. Muleke akole byayagala, nawe kola bibyo. Wegenda weekolere kasenteko, kola kasenteko, weesonyiwe omusajja, muleke, tomuvuma, tomuvvoola, tomujolonga. Otherwise mbaagaliza bikisa byereere. Mugende mukole, mwekwate Katonda, temwerabiranga okusaba, temwerabiranga okusaba. Ee, okusaba kintu kikulu nnyo. Buli kimu kye muba mukola, mukulembezenga Katonda, buli kimu kijja kutambulanga bulungi. Ate n'ekirala, teweesiga bantu. Abantu olaba ono mukwano gwakuwagawaga, bw'onaakeera ku makya nga ate yali yali akuwaga nga takyasobola kukuyamba, naye nga te yali akuwaga. Mbadde nonywa ku mazzi. Yes, nga te yali akuwagawaga. So mbaagala nnyo, Omukama Katonda abankuumire. Si Michael Uganda YouTube channel okwoli, ndowooza tusinkane enkya, Omukama Katonda nga asazeewo era nga yagadde. Mbaagala nnyo, mbeere bulungi. Temwerabira okusubscribinga, subscribinga tatanaba kuba nti twegattako, so okuba nti tutambulira ddala wamu. Omukama Katonda abankuumire, mbeere bulungi, mweraba.